nazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 25 Novemba 1958 olwaleero mpezeza emyaka 67 naye nga nywereza wano naye bw'ondaba olowooza nti nenkana ne Juni oba mutabani wa akulya bulungi omusajja yalaja kimuli omukyala ye Hadija mamange yali musiraamu n'afuuka omulutadde naye tebamukuba mayinja mu famire yaffe abasiraamu be basingamu obungi kandi baganda bange maama era nze nakula mmanyi nti bamaama babasawuya babasafiina babaani manyaga ga basiraamu kati bwembeera abasiraamu beera comfortable ekyakubira eddiini njagala ya mwana adimayala nti mbadde ngamba mukyala wange waali awo nemugandi bakristians ekyetukola oteekako omwana munno obwannamwanda nga muto sitigima kyokubiri olwokuba biba byakibibbi nofuna abayayi bakwata emaliyo ne bagitwala abaana bo ne babonaabona naye ebyemisana bane bajja misana okuuma emaliyo ekyokusatu kakati sikyeraliikirira mukyala wange mwansala ne ku Lusuma agabadde omugambazi afunye ebbaawo abasajja basinga obungi balina endowooza egamba nti omukazi bweyawukana naye asiraana akulemerako musabire gyagenza abeere bulungi nolwekyo ndimusanyufu nnyo nebaza aboogezi nebaza enteekateeka yonna nebaza ki nze ne bwobooza ku mikolo mingi nze mirundi sirya mmere ku mikolo naye wano ndiddewo sirya mmere ku mikolo asaba kabulanga ngenda naye wano ndiddewo aboogezi namwe banaye mwe bali kunyumisa mukolo abooludda enzira zombi mbebaza okuma obuntu bulamu n'okubeera obulungi ate n'abategesi b'omukolo nembebaza tewali kasitolaba nga bakugamba nti abatudde wano mujje mulye omanyawo tewali byakulya naye wano abantu bateredde kasitolaba kakyakana nomukirala kitegeeza tewali mmere banaye mwebale kutegeka mwebale nnyo kikoze bubi Lusuma simulabyeko akyali mu bintu bye naye mwagaliza emikisa ate n'omwami naye nemugamba amusanzangirira amwongereko bwongezi naye ate tamussa wansi Lusuma naye muyivu omuntu alina PhD dokita tasaaga kubanga dokita bw'afumbira omuntu abayigiriza abasajja batyanya abayigirize kakana omusajja bw'aba atejogola abaka ba palamenti bagenda mu palamenti baawukana kadde ku Lusuma naye ayina okumanya ti diguli zakoma mu yunivasite ewaka eti afumbiddwa diguli zirina kuvaayo ng'asaba mulimu obanga bazimusabye ewaka tewali diguli maalegi teba ya diguli bw'oba oyagala okwagala mu bufumbo obufumbo bulemeze ku primary asa obufumbo obutuuka ku secondary school ku university tebusobola kutambula omukazi mu Christianity mukwasa ono kwa kitala bakazi bababengera mu kyaki kyala kyaki bagikuuma naye ennaku zino abakazi tetubakumira ku bitala tubakumira ku mapenzi na sente laba etalimu sente eyo tewali ajagala ate kyewongamaliza okoledde ekintu kirungi nazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 25 Novemba 1958 olwaleero mpezeza emyaka 67 naye nga nywereza wano naye bw'ondaba olowooza nti nenkana ne Juni oba mutabani wa akulya bulungi
engalo z'omukukunavu ayombo olazipanga dalina appetite musajja alina appetite yabamanyi okugula ebintu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nze Haji Kabogoza omusomi w'edduwa ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa Ekitigoma ku Lwejjinja. Bw'obanga otuuse Ekitigoma mu ttawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Temu Akram Jamali amawulire mugendereko mu ddiiro wano tubadde tugenda mu maaso mutambuze ku mukolo guno ate mukadde waffe ambasada wa Uganda e Saudi Arabia Shak Gugwa n'atuuka nze nina kye mufaananya munnabugerere munnange ate mukwano nnyo gwa mukadde wange mukadde waffe Shek Gugwa badde tonnajja emikolo nga gitambula. Ku mukolo guno abakunavu bangi batuuse dda malago enyuma nnyo mu Luzungu naye mu Luganda si nnyo. Owulidde ako tukuwadde 10 ku 10 era abawaze nabo basooke bakubireko omugabo. Ensonga ey'okubiri ewasisa omukyala bulijjo gibagamba abaseeka n'abawalimu n'abantu ba bulijjo nti omukazi awasibwa limaaliha lwa ssente ze. Nayogera juzi akatambi awo nti abakazi mukole ssente mutuwase n'otuwasa abataasoma bulungi ne banduukira. Nabbi bw'oba obuukira nabbi yagamba nti omukazi gwe olaba ng'alina akasente emu ku nsonga yaki gitunuulire obadde osula ku kitanda kya mmuli omukazi alina 6x6 eri okolayo ki eyo jangu gyali muwowe aweere bakwenaabuzoki omukazi awasibwa ne hasabi hafamire sekayimiriro tule salaamu. Bano be bazadde oba banyina bakulu nti ate kyekikulembera byonna. Ate naawe dokita webale kulonda musajja naawe mulungi laba eriso mashallah musobola mukaawo mutuufu ogenda n'ofuna omukazi n'akuleetera omusajja naye baa bannange naye musajja bokuberayini era alhamdulillah noga nti no ono gwenkoze eki gwensazeewo mutuufu webale kulonda musajja mulungi alagikako mu bantu. Akram mukyala wo mulabirire wallahi kayigirize buli kintu buli kintu obuli kyayagala okulya agire ki kyayagala okwambala akole ki kyayagala okugenda akole ki. Kati abeesaalwa balyoke bibalume balyoke bakaabe naye Mungu akusaasire omumaleko ennaku. Sebo mulabirire mufeeko naye ng'ekikulu kya byonna mbadde ne Mahadi awo nga mugwanganye mubufuba nagamba gwaggulu w'essanyu teri kisingalaafu wallahi tekiriiyo yadde ffe mutulaba mu majumba gano naye abakazi batufukamiza n'ogamba munange nkwegayiridde teri kintu kisinga mukwano. Omwana oyo mulaga omukwano from A up to dokita. Oyo ye musajja wo gw'otulaze olwaleero. Oyina omufaako nkumanyi oyina keya ngimanyi wallahi mwongere keya okusinga n'ebaddewo.
obufumbo bulyoke bunyume mulabirira awaka tera obagamba tubuulira abagole naye nga namwe tuba tubabuuliriramu abakyala abali wano twe tetulina kyetwagala okujjako kutulabikira bulungi tukomewo awaka nga ku lusumu oyambadde akantu nga ku lusumu oyambadde akantu omugaga atuuse allahu akibar ye bwatyo abamala okulaga nti ku mbaga ya ku lusumu kwabaddeko ebikonge abamawulire mukwate enyakantu kano ne tiktok mukateekeyo ne whatsapp mukateekeyo kati binebadde bya tiktok whatsapp ajja nshamba owulidde tulina okubeera nga abakyala mutwambalira bulungi awaka ntera obagamba nti mugenda ne mwambala ne tukuleka ng'oyambadde gomesi nenkomawo ng'oli muki nenkuleka ng'oyambadde ebitishati bino ebagaba ebyobwereere ebyenaremu ebyefudc ebya people power nenzigi ekyenakolesemu kyenkolaki mukyuseeko mutwambalire mubeerenga abagenda okugira ki okukyala nzija abakankubuuze ti sweetheart where are you going? No, I'm still here. I'm waiting for you. Mutwetegera aba Go.